waita barambaru gahare ayambale saati emu nge kovu tachosa ne abere ko vidi eno wona wali njana ko kubereko ne mukwano gwe kasabuni kasabuni president wa kasabuni mu Uganda mukuru gashumba bereko vidi eno njya kwetaga one ba 40 soja wenda njya kwetaga ko ba MP bonna abanopu ba councilors n'abantu abasigadde video moja gisanga tujitandisa kubanga tulina obudde butono nnyo ate nga njala kwabya muntu leero ekiba kibe saagala kumanya bwe mmala obatuma njagala kuyisaawo kalango kano bwe mmala okuyisaawo akalango kano then tusimbule tugende ne video nga byatuleese olwaleero. Alright, akalango ka leero kasomokwe kati mwena eri mwabagenda abaagala okugendako mu ggwanga lya Canada kana akalango kamwe kasomokwe kati the third annual gender based violence which will start on 29th of November 2024 and it will end on 1st December 2024. It will take place in Toronto, Canada at the conference center is known as Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road, Toronto on M9W1J5. For more information, contact Madame Doreen Kajumba on her telephone number +1 647 929 0340. Kubisinga okumanya yena yagala ogenda mu conference eno ojja tukira omukyalo oyo kundagirire bwobanga oyagala ogenda mu conference eno bagiyise the third annual gender based violence ejja tangira okumeza 29 November ekomekereza bagenda kuza omwezi lumu omwezi ogwa December omwaka 2024 omulamwa omutufu kujja kubeera gender based violence and intersectionality gwe kujja kuba omulamwa ejja kuba etegekebwa mu ggwanga erya Canada mu kibuga Toronto ekya Canada lisinga ujja kubuuza organizer oba omuteesiteesi omukyala Doreen Kajumba kusimye eyo mu ngalo eri kasalaba emu mukaga nya musanvu 9290340 ojja kuba omufuna bulungi nnyo olyoke oyogere naye akubuulira ki ebiddako ku nsonga ezo. Kati omutima omunafu anyige nnyo ng'osobola okukuba TV oba osobola okukasuka essimu essimu gifundeka stand w'ogiteeka oba ogirabira nde distance oba waliwo abaana abato bagambe basembere kukkiriza okuba omwana oluyi ng'onyiize saagala nve ku vidiyo bagende gundi yakubya omuntu oluyi n'amuyiwa amanyi banaamuggyamu eriiso kuba saagala munyiige nnyo ate ng'okunyiiga mujja kunyiiga. Mpozi ngenda bawa ye kigwaruji kya leero tuleka tusimbule video eno mu kigwaruji kya leero nkiweereza mwenna bannayuganda gye muli omanyi muganda agamba totta kibe nga tonna kikenenyandusu bwe tugenda okusinzira mu kigwaruji kya leero totta kibe nga tonna kikenenyandusu lwaki ekibe tokitta nga tonna kikenenyandusu ekisookera ddala ekibe kyekintu ekisolo ekisinga ekimu ku kisolo ekisinga amaddu kyagala nnyo ebintu ebiyiize nga kibisaazaawo ne kirya naye ekintu kino bw'otakyetekkuluzaako munnange kiyinza okuleetera obuzibu kale ebiseera ebisinga ekibe kino nakyo kikyunya abantu naye bw'oba oyagala okitta tomala gakigwira osooka n'okigoba emisinde mpolampola n'obanga atakiriiko n'okireka ne kitambula kwegamba ogenda okituuka okitta nga mu butuufu omaze okukola ki omaze okikenenya endusu naye bakiba kirina kenenya ndusu tokitta. Mu kigwaruji kya leero njala kubaza president wange ne bannayuganda mwenna abamanyi ebyobufuzi nti mugumiikiriza nnyo okutuusa ku mbeera eno eriwo we tuva mu kigwaruji kya leero totta kibe nga tonna kikenenyandusu emyaka gigenda kuweera ena bweddu nga nzija n'enjogera ebigambo wano awamu ne mbitwala nga byakisaazisaazi n'ebimala n'ebivaayo nze ne nsirika kwe bayita okutta ekibe ng'omaze okikenenyandusu. Omukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu aine enkola yabulumi nnyo eruma nti gojja n'oyogera ekigambo ne bwogera ebigambo ye n'atunula butunuzi bw'ati n'aleka omuntu n'amuwa omuguwa n'agumuwa ne yeetuga nga tamukotteeko akwa options nnyingi asobola okuwa omuguwa weetuge asobola okuwa obutu obunywe asobola okuwa ejjambiya weeteme buli kimu asobola kikuwa kati gwali eno eyandiyagadde ekintu kitambulire ku speed n'ogamba ye president kino takiraba kiri takiraba ne buli kimu aba akiraba olw'ensonga nti ye asooka n'awa abantu ebitiibwa kati bw'akuwa ekitiibwa gwe ekitiibwa n'okyeyambula ate tagenda kugatta ekitiibwa okyeyambudde
akolega kwegwe kennyini ne weraga public ntya 600 kubeera na kitiibwa katika neyambule yena asigalanga atudde n'agaba togenda mwekwasa nti yakoze kino yakoze ko ki akuwa obudde ne weyambula weka ogwe tuyita president yetatta kibenga takinekini kitana kikinyandusu lwakuba nti ebintu bino biri niyo mutwe birimu kamunguluza abantu basinga obuyoba bagala nti mitu kigwerewo kikigwewo kisalibwewo kigende abantu basinga system gye bagala naye yaga nti aha totta kibenga tunakikene nyandusu kati akuwa omugwane wetuga ransom kati abakimanyi te sawa genda tuka weyambule ense kutegere otoko okwegoba weka ngataku kuteeko ke kagero kali bulijoke embagerera kankabadde muono kasessa munansonywa fenna tuli bantu bakulu tuli miaka 18 okutta waggulu abakyala n'abaami ukimanyi bulungi nnyo naye ffe abasajja tulina emize y'okubaliga mu kubaliga kuno tokolera mu bintu bingi nnyo naye bannyina ffe abaganda bafe bana bakyala bawamanya bo ba detective nacho le bakyala ba detective women can detect anyhow anywhere kati omukyala wa waka oba girlfriend asobola okudetectinga nti oyenda n'amanya n'ogwoyenda naye bwabanga yatuuzibwa ng'amanya ekyamuleeta n'asirika kati gwe bw'oyende nnyo otuuka ekiseera n'oyoga oba tabifute bimukwatako tabifaako n'asirika naye okulaga nti akimanyi asobola okkusanga lubona ng'oli mu bwenzi n'akutulako bw'ati n'atambula nadde wuwe n'atula bulungi nnyo gwe n'ogenda n'okukola ng'ovudde mu bwenzi n'okuma bulungi nnyo bw'okubawo n'akukulisaayo n'akugyako n'ensawo n'akugyamu n'engatto n'akugyamu ne soksi n'akuwanika kyayi akoolweggulo n'akunakukolera buli kimu kyonna n'akutulayo n'otuzzi otubuguma n'onaaba bwe mumala ne mutula ne kutebawo ne munyumyamu n'akuwa n'ekyeggulo n'olya bulungi nnyo ne mutuuka ne mubuliri y'ekiro mu kigo ky'abakulu ne mwevulungula nga tewali ttabbu bulungi nnyo kati ne kumakya n'akutegekera ka breakfast n'akupakingira n'emmere n'ogenda kati gw'oba otuuka ku mulimu n'otandika ogaba kyaliibo bannaye mumanyi nti waliwo nina ekizibu oba nga kizibu ki mukimanyi nti omukazi yankutte mu bwenzi naye teyanvumye teyayombye teyakoze eki ebintu byakola bulijjo byeyakoze ate yabikoze mu ngeri y'enjawulo leero naye omukazi teyayombye talina kye yakoze ŋenda kukola ntya bakyaliwo bagga nti omukazi yakozebwa ati nti kubakyaliwo okuva mwakugamba nti woe mukazi agenda kukutta n'ogamba eki nti omukazi agenda kukutta wanga yakuttirwa lihandiri nga talina kyakoze nga buli kimu kyatambudde bulungi boyi dduka ogenda kufa kati gwe kennyini gwe weeropye mu bakyaliwo nti bakukwatidde mu bwenzi naye nga lwe mubaate tobage nti bakwatidde mu bwenzi kati otandika okufuna mweri ofunamu psychological torture nti obankwatidde mu bwenzi naye omusana omukazi talina kyagenda kukyana kyakoze kati gwe ekiddako olw'okuba nti okimanyi tolinayo maka malala obadde okola obwenzi gwe kennyini ogenda kgenda ogamba mukazi omunange nemunange hajati wankwatidde mu bwenzi naye nga teweenyeenya toyomba tonvuma tokola kikikikiki gwe kennyini ogenda kwegamba ogenda kweyogera omukazi oti munne wankwatidde mu bwenzi naye nzi nekikikiki omukazi agenda kuga nti nze munnange ebyobwenzi byonna bimanyira tebikyandya siina buzibu oba ogenda kwenda zirongazi nti okomye ng'oli mulamu kyekyo kyokka ebisigadde saala kumanya oba oyenda yenda munnange ogenda okulanga omukazi takufuukidde zike ngenje twetandisa okukaluubirira kati enjubu ekukaluubira gwe kennyini weegoba wekka oba okutula n'omukazi n'omwegayirira bw'omala omwegayirira n'okola ki n'oliwa gwe kennyini nova ku bwenzi nga takugambye kati omusajja omusiru embeera eyo bw'agiyitamu n'atagifunamu magezi eyo omusajja gw'osanga ng'akubye omukazi amukasukidde emuntu ebweru amugobye mbusimanyi omukazi kinaye ng'omusango abadde gu kati yembeera eriwo kyekigulalo gyekyaleero kifundikidde mukama bankuumire tutandike evidiyo yatuleese olright kati bulijjo tubagamba nti obukadde magezi nga nembuto wali ogalina bukadde magezi nga nembuto wali okola ki wali ogalina ebiseera ebisinga ekitukaddiya oba ekikaddiya abantu baabala ebintu bingi nnyo era bwakutuusa okugamba ekintu abakutegeeza tunajjukira bulungi nnyo kansula ti omukulembeze wankwoli muganda ffe Fredrick Frank ssente zawummula mirembe naye maama ono mukuziika Frank ssente oba kwali kwa byalumbe maama ono yakwata akasengejja n'agamba pulezidenti munnange mutabani wange kitalo nnyo ekya muganda osenteza naye okusinziira embeera nga bwe ngiraba kwata akasengejja osengejja abantu bano oyinza okuba tobategeera maama ono yakwata akasengejja n'akawa pulezidenti mukala bulungi nnyo
na ye ebyambi bisekerwa eyali okulira n'akasenge jjako mu mumanyi eyali kumpi n'akasenge jjako nga baka wa president yenyini yenyini mafasi puga nsamba gubali batunuzza mu akasenge jja naye teyategeera lwaki mama wa senteza yakola enkola eyo kati omukulu Mathias Mpuuga Nsamba leka gurupu ke bakoze bikolobero bingi byezze njogera abantu baga rumbu yale kamula lunenze mbaleka kyasu kyitawo omusajja bamugamba mu meeting munaje mwamanya nalaga nti yiwa amanyi nyira ategera nnyo kati enaku zibadde ziggwako leero ebyembi bisekerwa omukulu ono ensonya azifudde obusungu bamugamba leeta okwewoza kwe mu butongole akuweeyo naye ekyensonyi olwaliro ku ssaawa kkumi ye kennyini agaanye okujja n'asindika omuyambi bwe mu woofiisi gwe bayita Kagumba n'empapula eziraga okwewozaako okwe ngeri abakali akamanyiiro Mpuuga kuno kw'oli n'abala kwe bali mushiyalinga evidiyo tennatandika nkyaba wa luwombo lwakigula lujjula amawulire omukulu ono ku ssaawa kkumi lw'asindise okwewozaako okwe nga si yakututte wabula akuwadde muyambi ogubayita Kagumba ku ssaawa kkumi n'akutula ku kitebe kya Nuupu mbukwekwozaako nga yeetalabiseeko ng'omuntu kamubalage wano bulungi nnyo omuyambi ogwasindise okuleeta okwewozaako okwe ku ssaawa kkumi akuleese omulaba bonna baffere omulaba engeri gyatuna naye mufere kennyini kamubatiremu wali mukatambi akala mulyoke mulaba baffere baffe yoyo mukuru abadde alese okwoza kwa mukama awe Mathias Mpuuga Nsamba kamubadire mu wano mutegere bulungi ku wano wanali clear yoyo abafirisuuti baferera mu suuti ezo abafirisuuti baferera mu suuti mule watu na naye nkwengerere aha awo tuvuddewo tukyatambula information nkyabawaako luwombo lw'amawulire kati olwaleero okuva olwaleero luno nga njogera mwetegereze nnyo TV radio station n'emitimbagano egiriko abantu abalumba lwa Kyagulanyi Ssentamu bonna bali well facilitated n'ensimbi ku kyemulabye Masaka eno program ebadde erudde obuby'okubeerawo baali baagitegeka dda era baze bagiteekateeka omukulu ono gwe bayita Simoling Apitex Musinguzi ne kagurupu ke bonna ekintu kino baadde bakimanyi bulungi nnyo era ng'omukulu ono asibye akola awalapa pulezidenti naye ng'olunaku lwajjo lwe lunaku olwokubiri ekiro drone zange zaamusanzeeko mu kibuga Masaka ku Express Restaurant mu Nyendo yabadde ne ttiimu ya Mpuuga niyo Muhoozi Project nga bakwasaganya butya bagenda okulaba nga bayingira ofiisi za Nuupu ezo zibadde Masaka era y'ensonga lwaki abadde akola post sezo ezirumba Kyagulanyi kubanga buli kimu yadde akimanyi ono gwe bayita Smalling Apitex Musinguzi ne gurupu yaabwe yonna era ono ye eggulo njagala yewakane nti drones ate zaamusanze ku Express Restaurant mu Nyendo yabadde ne ttiimu ya Muhoozi Project ne ba Frank Gashumba ne ttiimu ya Mpuuga bonna nga bali mu kuteekateeka bwe bagenda okukola ekintu kino kyovula nti akola post ezirumba lwa Kyagulanyi Ssentamu kubanga akimanyi kati ekirala kino njala mukiwulirize teri muntu yenna
agenda kujja ku social media, ku TV, ku radio, na kugamba nti yali personal assistance wa president. Ka grupu, bu grupu kwa wakwa wakwa wanude, nga tebanda gabani na kadiza nopu, kwe simba, nga tuchale mpinga, tuakatandika nopu, mugenda bulaba. Obugamba nti nze navamo nopu kumanga na lisi vitegera. Kuno mwemuli ka grupu ka Roy Sembogo, Semboga, yali yokugirutu president ya Makerere University, nga yomu kubantu batandika okutunda ekibiina kya nopu nga jenita amutu amuwadde mirimu ya Makerere University. Yotuba tulwana ebbanga lyonna. Katulona kamuka kano bakaita Dennis kali ku TV katambula gandinze echangu ya samu nopu nga sima hivi bichi mbu yali personal president personal as secretary wa president personal aide wa president tabiranga ko bizinozo nankwe zengeza NRM ono gomusa nuno kasoka mbayise mu labulungi nyo oyo muga bantu mugwanga lino oyo keka grupo kabale isemboga kabo tena mwana wa mtu kosobola kuiganya bwotyo naja kupate pate ni quarters wali kunupu na atula wali kupate niwalike vipande nishafo mpuga nga bobi ya liyao oye na tewa gamba nako yeita personal assistant wa president kunupu suwa kuna huo mkulu cha takiriza kwa hivyo wali kunupu uza kuna huo mkulu cha takiriza nenga atude wali nani usiangamba we have been having protests against him nga maduwata ni pade nga mpuga atudao kwa hivyo bobi ya liyao mabiga anti zingugambi hivyo ni atari kiriza anti kugambi mkua devu we indicators kakusemu nga madiriza nti kati omukulu oyo abaletera ekifaananyi kiri current lenga kya myaka ebiri nga ne president current lenga kale myaka ebiri kale yakirete nga ne president ebyasooka president yali agabanyo selefe nga tannamanya kati ono omukulu ngo bayita Dennis aletera ekifaananyi nga kiri current kya mwezi gumye myezi esatu myezi ne mabega ono ne ka group kabala lisombogo bani banji nyo bagenda kujja kati awo tuvudde wo njagala tutandike video ya tulese mbulamba lamba tusimbule buli omu ategere ki ekya tulese kati nakano kasoke mbalage bifananye bino muli okwe mutegere ekisokera dala buli jomba gamba tetuluwana nupu teruwana na nupu wapula tuluwanyisa DP Broko ne system ya M7 mu screenshot zetuwa batende kushow media mwena che mutetegeza chinjaga yubaraga mwena che mutetegeza chinjaga yubaraga mweno masaka nup stroke FDC ndoza mwela ba logo mwzila bazino eno DP ya DP Broko na FDC kati abantu badeba atu echi kamu ngabu wa loza ntetumanyi ndoza mwela ba logo chinjaga yubaraga mwzino screenshot izo na mwela akantu kano akaba zoomi ingine bulungi mukala eno DP eno nopu eno FDC kati bano balina WhatsApp group zaabwe ezikola emivuyo mbi okulonda emasaka na buli wamu wonna nenga bagamba nti baaki banupu ezo namu kitegedde bulungi nnyo then kati katugende mu akayivu ya information mugenda kutya malino okunywa info malino okunywa kumazi kale mbaniriza nyo ku program ya alira nakuza mwezi le 10 na 3 mwezi gwa kusatu mwaka 2022 mo ena video tandise omuntumo omutono nakaba manga ino busungu sembira yo emyaka jibadde jikome jingira okwerena nga nzijamba gamba abantu bano bantu banji bampalalira ne banvuma ne bagamba ekijja kijja kujja obudde bugenda tukawo ne president riyava na mkwatira kukisawe na kola information nengi fulumia ne bajja ne banvuma ne ngambo ke na ite mwama nyarwachi chali wechi tuna chonja tukayo kaso kemba bulde kino akabinja era akaba malaba na byabufuzi kebaita Hole Alliance wichi ndo zanga 2-3 akalo nchingibwa njaro bategeza anti kayise kano kabaddemu rubega mukaku kabaddemu kabureta kabaddemu kenero chamuzi basalirwa mabike kasasiro inatwala tugende bafuminga ka alliance kawe njaro bategeza banange akantu kano kayise olw'ensonga nti ensimbi z'abaawudde nabo bano bonna babasindika nga bagenda kunoonya candidate agenda okuvuganya kyagulanye
Elanga msebe na genaba facilitate inga nani tamongi. Inesa nyurijo bate geza. Ntinga wali ntizinozo na kwezi ingeba akabinja kanukaise. Oluvanyuma guomu gezi. Gubayita kabuleta. Okula o. Nune simbi ezava ewani tamongi. Obu kadiru kaga. Obu kuduka nyeno kopaleti inga akabina kano. Zona umukuru ono. Kabuleta neba nedeba zidia. Lubega muka kungabuli jayi nechisirani. Chimunye ne kumviri. Era kuseti zinoti yali deko. Oluvanyuma lw'okubanti baamuyisaze ekimmoni n'asigala mu kantu ke ng'ali bw'omu obukadde lukaaga mye ne zigenda kati kano ka Holy Smith Holy Spirit yasimanya Alliance kayise mbutongole oluvanyuma lw'ensimbi zonna ezateekeddwamu omugezi Kabuleta ne banne ne bazibba nga bano bamukaaku tebategedde era mukaaku yali akoze Alliance ye mu diaspora ng'afunye abantu bonna bonna balagala kozesa bonna kye bakola mukaaku ekukola ekikola bazzukulu baayo. Na kukaiisi, ono chagula njibana ngo bolo gira ruda waja ija president mpako dagari yonani maruku logamu 7-1 kubanga, na kano kaiisi ngatika natuka kukadiru kaga mbye, kano kaiisi na kone kaitawo kati mkulu mpuga mathaya sinsamba na akabija kabu mkansu nanti mtuwese kurunji nyo campaigns information yeno, mwemu ni maache mwini insasura bindiba wendi, obasiri wo kati buli mwaka ate kitabo ne kalamu byengenda okusoma ne byengenda okwogera byonna mugenda birabako okujjako nga bikyuse byonna byemulabe bigenda mu maaso ku social media ku TV ku radio byonna bitereze bulungi bipange bulungi just obudde badde bulinze nga nange mbakotta obulimaawa sibata katika amba sibe obulimaawa bulungi nnyo buli mwategeere ngenda ku mwezi 15 omwezi ogwo kubiri 2029 akabinja kama thasi mpuga samba kanonga kalimu yeke nyini kalimu amongi anita kalimu tayebwa muwanga chivumbi abedi wanika desimbwa nabala bano basinkana mu mayumba agamwa gebimbi tundu bye buzika ngabagamba rumbu ya tutambulira ko nnyo ayinzo tulaba ne munyumba mu host court bagenda yo ne mu seven ya kalimu ne batula okumanya bike biganye lwaki biganye kye kiganye mu meeting ene bagitula buli wa masimu ya kale ka ku mulyango na ye mu meeting ene yo seri yabuza anita amongi nti mama Lususu Enterprises nakuwa sente ezo kuwa abantu bano bakole emirimu gye twabatumukola kiki kyatuuka ku sente Museveni yabuuza Anita Among'i mu lukiiko lwaliyo nakoze omwezi 15 omwezi ogwokubiri mwaka 2029 Anita Among'i yagamba yo seriti bahabulwa nti sente nazibawa bano era ekirungi nti mpuga waali ye kennyini yaba alukubuulira alukuvire ku ntono sente yazifuna era zikoze eki uliriza mpuga uyagamba. Mpuga ya gamba, mkama wange sente nazifuna. Era sente, nenzi kozesa ebintu wano wamanga. Nazua waka, amamu ni mbaguli ya kone motoka. Muli ya mulu unji, nazua waka, era amamu ni mbaguli ya kone motoka. Banuwe nkontroli inga, na amamu bensikiliza okuyingira. Okora omulimu gokwa ulamu, ekibina cha nopu, mbutongole, mumpuli ya mulu unji nyo. Yose ni namo gamba. Oko kulimba kwa amanyi nyo ate gwengo omuntu omukulu wandi badeto nimba watwala sente za fe kati emyaka jiko meke emyaka wakati wesa tchitundu kwesa tchitundu ngatwa ku wadda sente za fe nezetu zetu kuwa okuchuse ekintu kino na ye oganyi chikola ulira bulungi nyo liba muteka ku ninga omukulu Abedi Bwanika tetuchamuita bwanika Abedi Bwanika nika azini nika mujimanyi Abedi Bwanika na hivi niyo kutasa muka mawe mpuga mathaya sinsamba chidende na mugamba nti sebo mkuru bosi kankubulide tukoze omulimu ogwamanyi nnyo ngabo wagwetu wakusubiza tugenda kukola omulimu ogwamanyi okuteeka Robert Kyagulanyi senta mu wansi n'okuteeka ekibiina kya nupu wansi nga tukoze ensimbi ze tuwa tukikole bulungi nnyo era omulimu tubadde tugukoze Museveni na amulinyamu na amugamba sebo mulekerawo okunnimba emyezi n'emyaka gitambudde nga nabo sente zange ne siraba kyonna kikyuse mu Buganda kubanga bwe tuyita abantu bawumira zizi kikyemukola
Museveni abagamba twakkiriziganya fenna nti muyina okundeetera wano ba MOP abava mu kibiina kya National Unity Platform. Era ng'abantu bano nali njagala boogereka ate ng'omusezi agule Siani nti ngenda kulirako bantu bange. Nga njagala bantu bano bayimire mu public bagambe nti ffe twasaze eddiiro ne tuyingira NRM oba si NRM nga twayingidde mu Hose Project. Yeddiiro yali wakati awo. Mumpulira bulungi nnyo. Mukulu Abedi Bwanika nabagambye erinnya lyo tutya mutumba Bwanika kubanga abaganda amanya tugawe ekitiibwa naye ono Abedi Bwanika zinindika abamanyi Nika obwalo bw'omuntu obubika abalalu obubika omulalu omukulu ono Abedi Bwanika n'ayimira n'addamu n'agamba n'ayogera n'agamba nti ssebo mukama waffe linda mwakaseera mpawe kaaga katono nnyo. Tugenda kuleta ba MP abatasukka wansi wa 20 jebujja ku katolonyo tuwe mu budde kubanga tukyalina ebizibuzibu bitonotono nga bw'obimanya abantu batya okuvaayo okweraga lwatu nti publici ejja kubaga jambula bakyalinamu akatengo. Museveni n'amugamba nti akatengo gedo kagambe nnyoko njagala omulimu gwe nga guwedde kubanga sereze mwazirya. Boogera bino boogera biri ne zisutula dere drinking general. Nabagamba nze Muhoozi mbadde mbasinkalira ngamba w'ensimbi zange. Naye temukoze mulimu kutulaga biki bye twasasulira ensimbi. Twabawa ssente nga twagala ba MP abasukka 20 basale bayingi bave mu NUP badde mu NRM. Nga kino ekyatuweese ekyabaweese ensimbi zino mukole ekintu kino kye twali twagala kuteeka wansi Robert Kyagulanyi ssente mu. Ngekifana kyetwagala okusiiga nti ba MP abasukka 20 bwe basala okuva mu kibiina kya National Platform kiba kiwa ekifaananyi ekikyamu public bajja kwebuuza lwaki Kyagulanyi bave ba Parliament 20 bamuvudde ku kitegeeza ekizibu kiri ku Kyagulanyi so si bano abaasanze okugenda wa mu NRM. Kati eno yali move Museveni ayagadde okunafuya Robert Kyagulanyi ssentamu ng'abantu bano balina okuvaayo kati ndowooza ekyokulaba ku mukyala bakagawo wavaayo n'ajevuna olwe bayette bandeke n'abalala bazze bagamba nga bakyukakyuka mu bigabi ekisibu kati ababadde nga bazannya omuzannyo gw'okunafuya ne kagabo okunafuya pulezidenti kati bano bo ekyabajjayo amangu bano bakagawo batte bandeke baani bano bo naturally bajja mu NUP nga bo si baakukyuka baali baakyuka dda. Waliwo omuntu w'okukyusa obukyusa ne bano bo baali baakyuka dda kyovala kyabanguyira bo okukulaosinga dhani bano abalala baakukwana bukwanyi. Mutegedde ekigendedwa nti bano 20 bwe bandivuddeyo mu lwatu ne bagamba ti ffe tusaze okuva mu kibiina kya NUP kubanga ensonga ABCD Kyagulanyi tagambwako Kyagulanyi ABCD bebibooziboozi bye mbadde muwulira busime Kyagulanyi yasaba baka miliyoni 10 simanyi miliyoni buli mwezi biki njala babuuza NRM ba MP ba ena nti basasula sere kibiina kyabwe buli mwezi bazisasula kati yo NUP okugamba nti mwasasule sere ziddukanye kibiina musango bye mutambula ku TV nga mbyongera kubanga bino byonna biri sponsored by the state kati kana akakodyo ke kali amba MP bave wasale bagende mu NRM wa mu Hose Project bo public efune image nti Kyagulanyi kye kizibu kya Uganda so si ba MP bamuduseeko papa sire kye kyali kigendero tuyagenda maaso mukubanga Kyagulanyi muntu mukyamu. Na ye wetwogerere sawa zino bale mujangu okwekule olw'ensonga nti bakitegeddeko nti public nzibu nnyo. Didigi yagenze maaso n'abagamba nabawa ssente zange okuleeta ba MP bana 20 era ne tukkiriziganya bulungi nnyo naye ba MP bali ludda wa nga balo bonna matama ntengo tekuli muntu yonna akola ki ayogera. Mu buswavu obw'ekitalo omukulu Muwanga Kivumbi n'ayimuka ng'agamba ekituufu kiri nti yes boss ssente twazifuna naye omulimu tugukola. Twakkiriziganya nti tugenda kuleeta abasajja bano era ssente twazibawa era buli kimu twakikola. Naye abami ba Paalamenti bano abamu bakyatuzannya jango nkwekule naye tubasaba mutuweemu akadde katono nnyo tugenda baleetera ba MP bammwe bakulosinge nti era twagezaako n'okufuna olutuula olw'ekyama ejjinja gye twatula ne ba MP 15 ne tukkiriziganya ne tubawa ensimbi ne tubawerako ne motoka
okukola ekintu ekyo naye abantu bano bakyebuzaabuza ng'afuka anaaba kubanga ekyatwalayo kwe kubalaga obulungi obuli mu kujoyininga Museveni n'ebibi kyagulanyi byatukoze oyo tutakkiriziganya naye kubanga mwana muto by'obufuzi atuwaatye ebiragiro sijui dibi kibi kikasasiro yenna nga mmanyi abasajja bakulu abo abalina empiiga naye na kati n'okutuuka olwaleero abantu bano bakyeremye beebuzaabuza kubanga bakimanyi nti batuuka mu public egenda kubanga ebalaga kye bayita amaanyi g'abantu. Dead drinking General Mohoz n'abagamba kati gigenda kula myaka esatu fenga tulinda ba MP bammwe naye tewali wadde n'omwe yavuli n'agamba nti wowai twaba omulimu guno ne tubawa ssente naye tubawadde bbanga mukyaganya okukola kye twagala munaakikola bate munkikole mbawadde options bbiri eyiza okutuukiriza omulimu ogwo oba okukomyawo ssente ssente meka zibalimu bali mu buwumbi obuwera amakumi asatu plus bana zibatalina tugenze maaso n'abagamba mulemereddwa okuleeta abantu bano nga bwe twakkiriziganya era tewali n'omu yazze kutwegattako omuntu bwabanga akuwadde ensimbi ze kkiriza okola omulimu gwe era oba togukoze komawo mutegeeze nti omulimu gunnemye yakusalira ku kikyagembye okukola kubanga ssente aba yazikuwadde olw'ensonga nti omuntu bwakuwa ensimbi zino aba asuubira nti ensimbi zino zigenda kukola omulimu gwe era olina okumuddira omugambe nti kino kigaanye oba kino kikoze kitya okitegeera era ebintu bino banabagenzi obizannya simanyi ssente babawookaddaana simanyi muzizi ebiki byonna byonna omulimu gwonna nga mpuga agumayo bazannya muzannyo gwawe bulungi nnyo bwetyo meeting eyasooka n'ekomekkerezebwa tugenda ku meeting eyokubiri meeting bw'ekomekkerezebwa eno mu kufundikira wano buli omu eyali mu meeting eyo yali mu panic wa Museveni yabagamba mbawadde ennaku 15 okuleeta ba MP abo abayina okusala okudda mu NRM bwe munaakiremu kikola mugenda kummendegera bw'ati Museveni byabagamba kati wulira okulya n'okukomba essowaani mu kufundikira meeting eno Yoweri yabagamba nti mbawadde ennaku 15 kati Yoweri nga bwe nabagamba nti muyaaye bale bafuluma yasigazaawo maama Lususu ne mutabani we n'amugamba Anita Amongi nkuwadde ebiragiro kola buli kyonna ekisoboka mu paliyamenti eyo okutega mpuuga akanyeebwa bw'omutega akanyeebwa ne kakwata public egenda mmuteeka ku kikaliriro public bw'omuteeka ku kikaliriro naffe eno tumubanja abantu baffe automatically ajja kumaliriza nga alina kukola kye tumugamba era nga n'abantu bennyini abamwewuliza bulizaako balina kusala kuddawa kudda mu NRM Anita Amongi kye yakola bulungi nnyo n'asetinga ebintu bye ebyaviirako mpuga ogwo mu katego kano n'ensimbi ze baali babba mu paliyamenti yamutega ssente ezo ne zimuleetera ebizibu muwulire bulungi nnyo mu bbanga eritali lya wala nnyo mulindirire okuvuwalayo nga njogera ebintu bino Mathiasi Mpuuga Nsamba n'akabinja ke bagenda kusala bayingire ekibiina kya National Robbers Movement olw'ensonga pressure ebayitiriddeko mumpulira bulungi nnyo pressure ebayitiriddeko kati nga lumu omwezi ogwokusatu ku ssaawa ssatu ezakawungeezi meeting yatula yakomekkerezebwa ssaawa 8 ez'ekiro eno yatula mu maka ga Mohozi e Buziga era akabinja konna kaalimu lwakuba nti ku olwo seggona yakeegattako oluvannyuma mu meeting eyo Mohozi yabagamba aufa mutuuseewa ku nsonga ze twali mu meeting eyasooka kubanga tetulina budde mumpulirize bulungi
Muhozi Kanyarugaba n'abagamba nze ebyokwogera nammwe sikyabyagala njagala bikolwa eitha mumpe ensimbi zange oba mulete ba MP1 Muwanga Kivumbi n'ayimuka okusowalo ekyamaanyi n'agamba mukama wange mbadde nkusaba tuweeyo akadde katono nnyo tugenda kukwawulira mu nnuupu naawe weewuunye olw'ensonga nti tusigazizaayo obudde butono nnyo ekyokulabirako bakansala basinga obungi bonna twabakyusakyusa kati wano musooke mujjukire bulungi nnyo bakansala ba nnuupu babadde bakyukakyuka ne batwale wa Museveni bano babadde ba bulooka deep bulooka babadde ba bulooka abatwala bakansala bano okumitinga Museveni Muhoozi Eno yali part of their job okutwala bakansala bonna so si bakansala nti beero bingira mission yenu mission yali yaba n'abasajja basookera ku bakansala naye nga bo tosobola balamu kintu kino badda babegala beekweka ne batandika okulobinga nga balobinga bakansala bonna okubatwalayo eno oza mukitegedde buti muddamu okubuuza bakansala bafuna atya access ku state bagenda batya bano badde babega bwe bati ne batandika okulobinga abaana bano bagende ndoza mukitegedde bulungi nnyo Mwanga Kivumbi namugamba tuwe mwakadde katono nnyo tugenda kwawulira mu nnuupu ne mukeerere amwenye era nnuupu ejja kuba tekyali okubanga nina obujulizi obundaga nti tugenda kuleetera ba MP 20-20 eyayita omukenkufu mu mateeka Sseggona n'ayimuka n'agamba mukama wange wabayita ba boss We need some small time. We are going to do exactly what we promised you. Because we still have some small obstacles. As we promised you previously, we've done a lot in bringing all Kasaras of Entebbe, Mukono, Wakiso, and Kampala, whom you met, and some that accepted to cross. But please bear with us, give us small time. We shall bring all MPs who received their money and who are willing to cross to National Resistance Movement because we've already gave them money. Muhoozi n'abagamba temulina time njagala bintu byange nga bwe nayibasaba kubanga nabisasulira. Mpuuga ng'ali wali akanudde amaaso atunulanga namwandu gwe bagyeko ebyapa nga bbawe yakamusiika ennaku ntono nnyo. Entuyo ng'azisaza bibatu Mpuuga Muhoozi n'agamba Mpuuga nti bakulu mbawadde omukisa ogwokubiri naye mbawadde ennaku 15 okuva olwaleero eitha nga mulesiba empipa crossings ekiddako munakimbuulira tugenda maaso Muhoozi n'amugamba Mpuuga lindako twakuwa omulimu ogw'okukontrolinga n'ogw'okutubegera wa mukyagulanyi w'abalaze naki kyakola gwakulema ne mission gye twakuwa kyagulanyi ng'akomawo okuva e Bulaaya tetwamukwata walina ekintu ekyokukola tewakikola mujjukira bulungi nnyo nayomba n'abadde banfumaano ba comrades Mpuuga mission yali nti kyagulanyi bw'atuuka ku kisaawe wali n'ayingira n'achekinga ini mu ggwanga lya Uganda Mpuuga yalina mission babakwate ne kyagulanyi mukavuvunganaawo apoisoninga lubati kyagulanyi sentamu mukavuvunganaawo naye lucky enough nga mbagenda nti kamudali ku kyagulanyi kyagulanyi tannalinnya kigere kye wansi nga bamulidde dda bamutadde dda mu motoka bano ne bavuga okwetoolola ne bagenda musanga ewe yabasanga video muzimanyi bulungi nnyo omusajja nga kontrolinga luba kyagulanyi sentamu tamukkiriza kwogera n'abasajja naye nga mission yali tukola olunaku lwenyini lwenyini lwe yalina mission bamukwate naye ampoisoninga mukavuvunga mwena mujjukira saga eyaliwo nga bakwata luba kyagulanyi sentamu bamukwate ne pasita muwavuzi naba bateka mu kamoto kaako ka Nalufenja yo watu wa Nalufenja mu sinali yeyo Mpuuga we yali agenda okumaliza luba kyagulanyi sentamu okumuwa obutwa mission ya mulema naye abantu bava ne banvuma simanyi lwaki olumba Mpuuga mugende mutunule ebifana bya Mpuuga ebikadde byonna tayambala ko galubindiza zaagundi zaabokya holding buli muntu lwomulanga abadde history tayambala holding galubindiza zino bino bya black kitegeeza
aba ina chakweka wano abasajja bali bachuka demunye nga bachuka da mutambuze video zenchapo information lwe yakoma lwe bali bamaliriza nengera mpoga mission ile yakola chigere yakirimu namu chitegedde bulungi nyo ekyo kyokubandi kukisaa kwenyini kubali bagenda mumaliriza abedi wanika na gamba muhozi boss nange nkusabanga ngasegeboze kulyabano tugenda kuleta ba MP na ye nkusubiza neba foot soldiers abawera ekumi tubali na mungalo za fe ngabase bakuchitebe cha nopo era nga bantu aba wadda milioni 10 buli omu muhadi cash kati njera tegeza mwenda bakulira ekibiina cha national platform na bali kuchitebe awo buli muntu yena gomula bangakosa platform ye ngaoza mpuga yemukulembeze wange mpaka lasti ngakola posti ezitakwatagana abo bomba gobele otemotegana gamu ku bantu abafuna milioni 10 mu hard cash bali 10 of foot soldiers ne mumanyiko bumanyi already abakola posti ezili control ku bintu byekibiina cha national platform ne president bya bayogedde bano bafuna sente milioni 10 mu hard cash era nga bazi batusaako mpoga nakabinja ke bazilina ndoza nja kuogera ko mu reference omukulu na mwita Sky Soldier yes sente yazifuna ne banne era ne mu meeting eno yego ba mentioning erinya okwa reference nga lo mwenda bajjo kuva yempola ono yes sente yazifuna era go batade mu reference mu meeting yali mu eyo era second meeting milioni 10 yazifuna Sky Soldier nabala mujja balaba tugenda maso Mohozi Kanyerupama naagamba nti twetaaga ebikolwa si bigambo tetulina budde okusinzira ku sedeze nabawa tetulina budde netaaga ba MP nga bazze wano seguna na mugamba nti buli kimu tugenda kikola era buli kimu tugenda kikola nga bwe twakisuubira okuteeka nupu wansi kubanga tujjudde mu control na buli kimu kyonna era tugenda kuoganizinga ojja kulaba ekigenda okubeera e Masaka nti abantu abagenda okujja n'abagenda okurosinga kuna kulogenda kubera iyo ojja kubala bulungi nyo okuva mbitundu byenja ulo era kijja kula gechifana ntubadde kula omulimu guno munambe nene egenda okujja ojja kuba okiraba mukama wa ferindo omulimu tugukoze bulungi nyo ojja kuba ogutegeera Mohozi n'abagamba wano kati muulize bulungi Mohozi n'abagamba njagala munkolele kye tuyita profile eyo profiling ya offices za NUP zonna across the country wezi njagala kumanya balandiro libanyine kubanyana nyine bizimbe ebyo njagala kumanya sente meka NUP zesa sura mbere mu contact ne ba landlords zabo njagala tugule offices za NUP zonna across the country bwanga badi basasura milioni 5 omwezi tugenda bwan milioni 10 tuzipangise omwezi mukaga ku mwaka Na yetu genda kufura bala nyo de maduba venga waga anti nupo ewa jita sora office zino. Fetuzi tekinze over nga aba Mohozi project. Era tukole budi chumu echeta agisa. Naba tuwa mawa nawe ilamu awo mutimu munafu. Tuwa we sente. Kuwanga tuetaga kulaga guanga anti nupo tuwa jiingira. Era tujimazeburu tujimazeburu njinyo. Okuwanga tujituara. Era ebiyo nabi yoge dua. Mukubi yoge nabi yoge na. Echaba de Masaka ndoza mwachile bulungi nyo kino kye kili fali nga kweno information jemba wakati kino kyecho ofisi ya NUP ekijamu ene Masaka buno mukisanga sikula banga ateze yagaje nyewe kula jimukuze mwimi ila ngeda kuwa na kafuwa kwa mkasa mkasa la kamuwa kafuwa hala shari uwe roshari wa ayela mkasa la kankamuwe deni kolo ne kasa lona wakulila na ye kasa la ne kankamuwe eni upi oye Kwa kala masakenge na mbasu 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 Kwa kala masakenge na mbasu
banaba yero yu bakansala basazeo kujokola gana nafe mpapmo patriotic league Uganda era njalo kusima nyonyo omami ono katerega ali akulia yunga nyongo mbulimu ugokula banti aleta maganda wafeti kurele wamu ila pekerao kuluwana neflaga ya fedijuwa nisa wane jakuwela kubali jakuwela mabali wano mbisigane mbali ya ene yupi ene flaga jakusiga la wawo yes pata na shimu so nijakuwela wamu kula banti tutuwala Uganda mchi maso ofiseno ofiseno ngegenda kuwa ya ene yupi nebero yu kasa kwa kwate muka video yako njagala information ene etambulire kumula mwa buli omunga chenjogera kitegera bulungi nyo eno ye Masaka yabadde reference kati mukuru barambaru gahale Frank Kasabuni Gashumba manyi nabagamba changu nyo kujjo omuntu mucha uliyo mujja mwe chalo si changu bosange nyumba nga amaka mubadde mu omukazi nenga omukazi bawo yamuleka maka eranga wakati wali musajja buli muntu waddembo okujjo ko emiro omukazi oyo okitegedde fe banga lina tuba tubagamba Masaka mufu n'abajirimba fu sokati kino te kyewunyisa kubanga olwede kibadde mu pipe nga tulimu kigenda kujja just wadde tulinda budde kati ekirala mu politics kituita okukyusa ekibiina okudda mu kibiina ekirala gubeera mukolo gwa amaanyi nnyo ojjayo card membership yo ey'ekibiina n'ogihanding over eri oyo n'ojjamu n'engoye ez'ekibiina kyo n'ozihanding over eri oyo gw'ogenzeemu n'akuwa engoye ezize n'ezambala ekituita crossing over naye ono drama n'abantu abatamanyikiddwa bwe muli mu kukola kitegeeza nti mulacking experience and exposure. Next step mugenda okukola ekintu kino format n'emitendo mwayita okukyusa abantu n'okukola ebintu ebiri ku mutindo gw'ensi yonna. Next time mutegeka omukolo nga munene tu abantu baleeta membership card za NUP ne bakyuka ne mbawandisa mu NRM ne mbawa t-shirt za NRM obeza Muhoozi Project ate oyo akuddamu okukola statement takola statement gagamba nti ffe tusige tugenda kukolagana ne Muhoozi Project ate tugenda sigala nga ba NUP ate mwambadde t-shirt za Kyagulanyi ate mugenda kukolagana ne Muhoozi Project. That's what we call cow mentality. Mwino kukyusaamu obwongo mwino kukyusa ebintu siba tebabikola ono katemba gwe mukola kubanga mukimanyi nti mulina support information gye nnina mwatandise banabo n'abadde buli mwafunye emitwalo 80 abiri era mwatandise dda okusasula buli LC1 okuba nti bagenda ku bantu mugenda bo emitwalo 55 anaasobola okujja e Masaka okwaniriza Muhoozi emitwalo 55 sente mwazisasudde dda ebyalo byonna bali willing okujja okutya okwaniriza Muhoozi naye nga serezaamu wa musolo kati next time bwoba oyagala kukola kitaka political crossover okola omukolo n'ogulangirira mu butongole nga togudde bugwi abantu ne baleeta kaadi zaabwe ne baziwaayo ne mbawa kaadi zaabwe ez'ekibiina ne bajja mu yunifoomu ne bambala yunifoomu zammwe so si kugwa bugwi ne mugamba nti kubanga birimukolo n'okomedi tebitegeerekeka kati nabo bagamba nti mwakyuse no bw'oba ogenze mu NRM ate tojjaga nti NUP egenda kusigala ng'ekolagana mu woofiisi ya NUP it is impossible. Eno si kampu nti muli ba shareholders no ini politics mu politics temba ba shareholders no mubeeramu awakanya na awagira era awakanya bwawangula yatwala era awangula atwala kyonna kati gwe nosobola kungamba nti NUP simanyi kati mugera gisigalamu ate nga muli ba shareholders ne Muhoozi Project muki mu politics tebiriyo kyotwala tubagamba nti abantu abasinga bali mu byobufuzi temutegeera kubanga obwongo bwamba taka tugende mu maaso kamalirize ku rugi kubo obudde tulina butono ulira byayogera ono mwana kero yu mugendo okwaniriza pate zonna tuva mu njawukano ezo okuba nti abantu balowooza nti nze bwe ndira na Mr. Balamu owa kero yu mbakyuse ffe tuli wana ba NUP nga twaguze the six core values of Patriotic League of Uganda they are six. Kati mukuru oli mu saati ya NUP era kulika ekifaananyi kya President Kyagulanyi Center waguze 6 core values eza PLU naye PLU kibiina kyabyabufuzi kirigesitalinge oba project kye kisookera ddala
kati choya garo tugamba nti six core values zeze kufude shareholder mu mu piero yu that is wrong echira kinjalo kuga muganda wange ensite kwemaza mu bino byokola mu kamera NRM eringa bataxi ba mu Uganda wa taxi yagala nnyo omuntu ali ewala tafa kugwa ali munda kati gwo yingide gubadde muri bakubira simu nga mozi project amazo kulonchinge masaka ambaluka kino chikugamba eno video je bakutolwa alero mozi project bwaje masaka ndo bagenda okulonchinga bodda muno okuba ku simu ya bala mobe yani yonna ne yitamo naji kuwata okusinkana omuntu wa mozi project wa NRM mbaluka Ushitegede, mbaruka. E nare mbamu hozi, bagara nyo mtu waliye wala aimiriza taxi. Sosi guwagiri, katugu ingide taxi guwe, chicho chue de. Teri age, ate in fact, sila mkuba natuwa siri wonga mwate. Kankazani nye mkauli de. Mbamuri na chino, Uganda tajena kusika la chichimu. Tuteko kumanye chintu chimu, zininja uka nkeko ziteke bale kusika langa Uganda. Uganda fende tusingwe mnenu. Fende tuja kukawu Uganda ja kusika lao. Tukule Uganda yentia. Mbateke eze chintu chino. Elifumo bingi, nyeo mtu wakumo mtu kude unakole chintu chine. Chisingwe kukumka chwala Uganda mumazo. Yabana bilawa. Kati Muganda wange, mu business, tunama chiko chibaita marketing. And promotion bitubiri byanja wo mo marketing Coca-Cola ina fridges ayo zili branded with the Coca-Cola soft drink Pepsi ina brand yayo bajita Pepsi soft drink tosola kuteka Pepsi mu fridge ya Coca-Cola ogomo sangwa na gomola era musobolo genda mu kati tosola kungamba ati muhozi project eze mu office za Nopu nefuka shareholder obomu nefuka ba shareholder mwozi project no yongile ligo vyo ndavyo ndavyo na nga ato chari mu uniform o chari mu t-shirt ya nupo vya chagula nye when you decide to cross once toga mba ate ndieno no uwe kubye goal abatu nye vya office bagenda kugamba tocha ina kubanga yu office mwotongole techari ya nupo elanja yotegeza public the office eyo tevunanyizibwa ku nupu era si ya nupu kubanga ebadde ya bwanika ne mpuga badde bagiddukanyizibwako so si ya nupu era nga bagala kukakasa nti si ya nupu mugenda bagala bannama ule bagala information mugende ku kitebe kya national platform balage babuze uwe badde basasulira office eyo zino office z'abana abasajja baziteeka Masaka pasire kubanga buli office ya nupu esasulwa countrywide receipts wenzili eno taina receipt kubanga ya bantu so baddembo kutunde kintu chawe nokusigalanga bibuzabu nkugambye Coca-Cola te bafulumya product yemu yonda soft drink ne brand bokwata Pepsi nomuteka mu fridge ya Coca-Cola gomusangu bokwata Coca-Cola nomuteka mu bokwata Pepsi nomuteka mu fridge ya Coca-Cola obona ko musangu tibikwata kana kutosola kungamba wengine muhozi project osigade musate myufu muogambira mbwatogeze ne six core values as a muhozi project otegera bulungi era kivatu baganti abantu mbanyo okabasenga babogere nga temutegera kuba bogatu li politician nga tusobola kwaula wakati wo kuchuka no kwegatta mwegatira muchi obwongo buto osigenda kweyongera au tuvuddewo tatugende ku information ama tuchali kumano kubanze jara baya tuzowa chino chemba gambia nti office hizo na era muri indirire mogena tani kwa ukuli dante office ye gundi ya nopu landiro ya gambi wati na bajini mba gambi wati era mogena tani kwa chunda across the country chino wagenda chikola ngabali na influence ya mpuga ne state okumanti wagenda kore bintu bino elo yema denge tani kwa okusunzi na information ni jemba wa mpuga ya genze maso na gamba didigi munange totu sindikira muntu mulala yenna kuva joli twetaaga omuntu omba muita balambaru gahare yaba tutukirira muhozi nambuza lwachu yakala balamu kompuga nti balamu tayasamirira ensonga ze muogera tasula zulira ko ku media obe watu wonna ye muntu go motesa na ye kimwe kisigala na ye ngatachogedde mu public na gamba ne futu twagala muntu ngo tukolaga muita balamu go botu sindikiranga Toto sindi kila mwotu ye nakubaga bala mataya saamilida. Na ye, the likes of Franka Gashumba, tetu waga la kona gane Renzo ngati. Bwajia kumidi urumu avako na anyoka, hivika mwona viongela kwa TV, netu sanga pita ambude,
kubanga bumunyiza mu katono avayo n'abyogera kati nagamba ye tayagala kolagana nani kolagana naki na Frank Gashumba tugenze maso mbo mwami yoro wajja ku media amanyo okunyoka n'aba exposing abo bennyini kati muandike ebintu bino bisembe ku proko information yenu okuva olwa leero n'enkomekkerero y'omwezi guno ogwokusatu we wali okulya n'okukomba essuwaani Muhoozi yawadde empuuga n'akabinja ke ennaku 15 ezisigadde ku mwezi ogwokusatu either ba producing ba MPs ne ba councillors nti bakuloosinze beegasse ku NRM ku Muhoozi project failed to do so omuomu nkiddamu Muhoozi abawadde ennaku 15 okuva olwerwe enjogerera mpaka ng'omwezi guno either 3 mulumu oba wiki esoka mu gwokuna nga ba MP baba baleetedde bakuloosinze failed to do so diddiggi bwana agenda kudda Winton okunywa omwenge ayinza okulagira bakwata omu ku omu mujja kula ekinaafa mu yebiraka mukyudde bulungi nnyo kati guno omwezi mugenda kuli ekibayita okulya n'okukomba essowaani ba MP bagenda kuva batandika okwasaamirira which is okay which is okay Muhoozi abagambe I'm giving you 15 days from now to produce all the MPs whom you paid the money. And you too, you have to be submissive to NRM and you have to confess to cross. Fail to do so. Zamu chitegedde bulungi nnyo. Abali ba filimu akantu kaba komanda ako mukamanyi bulungi bakunyola ensingo mulundi gumu. Bagenda mugenda kulya kye tuita para passen propaganda ku TV ku radio bagenda kuleta buli kiyenje nga batisasudde siri kitandika okuvuma kyago ne kitume nupu kyogere buli kasasiro yenna nengenda bagamba ekigambo kimu ekikutobodde kigenda buta omvubuka omwogo bayita Ssemujunganda omanyiyo mukabinja kali mupalime kama mafia era abadde akwata ensawo yanita amongi kati omvubuka ono yazze awolereze mu bbi munne Mathiasi Mpuuga Nsamba abaana baamuwadde fire bwe yazze ku ledio mwami bagayega abaana bannuupu bavumanze mbatya ye mu nsonyiwe nadde enkozi ensobi y'okuyingira mu nsonga za nnuupu kubanga ensonga ezaasula FDC ate saa zino ziri mu nnuupu kati nakoze ensobi okuzingira mubajja kumbuuza esente bwe zajja mu FDC wakola otya kati fe tuleke tulwane entalo zammwe n'atwetondera wawonye muganda watu tugenda kuambula tukuteka kwa boda boda ataba boda boda basoma yagambi wana wanupu vuma nade nkoze nso yoku ingira muntalo nga bantu ibalwana sibitegera kumbe mulwana simbi na feza sule kimina chefu bisindo zakati wa chitegede mukuru ya sentezo silika ngomu na bagoba sibi kugari bagende wa kuzike mukore vya mwe kumpulide bunuji mukuru demuda muko tumanyira i Uganda ya kulise mjunga ando ulide terena bulungi nyo otude kukwata ensawo ya mukamwani taamongi mu besereza mwe ensejja bategera bulungi nyo zaadi tuluzibusa ne mula bango omukulu kubaita Kagege Kampala Central na yavuddeyo akoze kale ku TikTok inasi mayiringa taddeke ekinyo kimulinganga ebiri bibiri ne mpekeza pana dozi ne za South and Grams atakoze kale mu ofisi ya yani taamongi hey nze mulina hey speaker nze mulina goyo musajja go manya agala sente kati ayagala kula kitu ita PR mwalongose linya lyani taamongi nga wavuma kyagula ikubumu kubyo buliko naye temwekanga listi ejja kufuluma ngefulumye wantu wonna nga mukulu Kagege yagala kujja ebiwojjolo nga yandibanga imu ku group ewujja nite anita amongi ebiwojjolo kwayo Smile empanvu eva wano nekomeno kutu eyo nengeri yagala okubikula mu sekati temunyaga muntadde ku lukalo lwa ujja nite amongi ekiwojjolo ile ya konfamizu na sente ya zifunye. Ferejuna buzimufuna sente zo. Kumane bondo zifuna. Nsereko sente mirimu zizo zikula mtu zimanyu. One. Bolaba kusikati yomu kazi na akabi na to sigara magesi. Wila bina nukula yantuli mchisiyo. Wila bila abana. Wila bila nukula yomu kazi mu Uganda. Oba mu makoi yomu kazi kasulava sikati. Wila bote na utanga lijawe. Nando banga kabwa kasiwe kugani ya kame gire de. Baka tuwa na nijigana kate gamanyi yu. Kategori tuina bude wo. Na ogenda kujofu mecha agulanyi. Nete tuina bude wo kubanga. Tukumanyi. Gomu kubamalaga nini ufuzi.
mukogera tali ya kuatira nsawo ne wale mu kwetegera gwani ojja kwesanga gwe tukumanya kizibu ebizibu ebiri ebintu ati kubana sede mu mpale nabiwojjo byebyo ereba kutwala mu parliament okitegedde bulungi nyo kati gwe tukumanya bulungi tetuina budde bwo kati Muhoozi yawadde nnaku 15 ngenda bagenda kujja Masaka nini n'okulaba abantu bangi nga bakulosinga nga bayingira NRM mu Muhoozi project ate nga buli mwaino confessinga nti ayingidde so okuva ngenda kuzorina nnaku z'omwezi asatu ogwokusatu n'okuyingira ho muwiki awe soka mwezi ogwokuna bwe mugendo tegeerera buli muntu yenna eyali mu G20 nabala abalya sente na ye nga bayino confessinga na ye mumbere hiyo bwauli anti walo MP binyise munsuwa naduka teweunya bwauli anti walo MP binyise munsuwa naduka teweunya kubanga kijja kuba kizibu nyonga mwe 10 de banga dene nyonga mbuza buza abantu kati oyibire mu ogenti ai Joyce Ibaagala I ceremony swear that I have crossed from national platform, I've joined NRM. I'm the representative of Mitiana municipality and the public. Kumanyi oluwa G20, oli mukazi wa mpuga na oba namba na musa, oba namba mbeka, kati guwago si mawulile. Kati, guwa muku wantu public wege tutuga, Ekiso wakana, hawa, yutubate tumanyi mukazi wa mpuga, period. Abala, chichigendo kubechi, abatu wange na fuck place, nenga atiba ino crossing, kati mulinde. Mugenda kulaba abantu bakufa pressa nabagenda okudduka bayinza okudduka kubanga yeddidigi abagamba njagala sente zange oba mu confessing temuyingidde wa muyingidde mu NRM nayinga ekintu kino kyonna baagala mbu kuna Philbert Kyagulanyi sentamu nga ba MP bavuddeko kati kansoke mbabuulire Muhoozi Kanyerugaba ne family ne kitaawo ne bani mwenna please Constitution ni mwajimaji bulonji. Egaba power belongs to people, not to leaders. Leaders are subject to questions and they have to answer. So you are buying just individuals but not Ugandans. These individuals now, they don't have anything to the public. Temwari na chendo mo public. Elago motuwarevi nitubia mwenevi na ja. Public yeriye ronda wansi. Yeri no tosobola gula Uganda yonna constituency abantu tosobola bagula kati bano mutware okitegedde kiringa bono ogula yingiri emotoka ne bono ogula yingiri emotoka nge motoka yingi tetambula emotoka iyo kubira ku eno kubira ko board eno kubira ke mpira eno kubira ko steering eno heliyo kati no bono ogula yingiri yingi tetambula tosobola kwevuga no ero ino gizimbira ko kati bine bitambuza ingini beba fu abantu kati mutware yingiri za mwe fe board weziri tubalinze Fetubali nze mtu wana bantu pa mwa. And kena kamba gambi. Mwari mwongi 20 na mwabagenda kusala. Please. Temotu mwari na gude. Mwberenga bantu wakuru. Mwina mabele. Mwino mwuri mawa. Mwriwa MP. Genda kumachoga meti nze ngenze Muhoozi project. Still ya genda kukubida anduru. Ate chimwa chenja gana mwategele. Tewani chakuna yunga genda kuandiki nanti ya mugobi. Mwba mtu temo disiplina. Tewani yunga genda kuandiki. Namo chijia kumuza. Reason being, mwembade ntandika video wali mchiguro jimba gambia. Tota chivenga tunachikine nyandu. Taila guagenda kuandikila, olabate ya wandikila kazibwe Bashiri. Tewandikila, tisimanyi, tewandike. Noyo, teyama wandikila. Kati ya temu wa mama, teyi agenda ba wandikila, agenda bale kabule si. Kati publiki. Aba inobu bilo kumpi mutandikoku no nyemigo. Abali na maji agenziriza mu mfamu za mwengaga abali mu kutunda esawo yo kutunda majiga mu agenziriza buli omwai ne kintu kyonna ekisobola okukwasaganya abantu bano mutuyambe wo ina famu ya majiga akole mu kutunda esawo tunda majigo abatunde empenko ni zine emigo sizi ne mutukaza mu empenko ni munonye enko ni weziri tueta akati bakuba chuma cha Yesu ali Canada tueta aga abantu ba chuma cha Yesu mu musajja omusanga ku musanga no mugate kutuma kugenda mu mukwata akabadia Mpengu miyamanyo gavemu
nga mwotu mwana kuduka no mwotu masukari na kuletila mwa mwonyo baba asango ile bizibu yonge ekonomi ekutwala usoka muyisamu aweza owembu ya katina bano musange ku mukolo bengumi yage ugende boli yagende kuba tukoya basajja bano mukuzika musange muge kutwa todda kuzika genda boycott ignore delete sawa yakolaga kwa action munonya majja genziliza munonye migo mukuzika musa mutu alaganye kubanga amanyi gali mbantu power belongs to people bobo atagenda goba muntu chakola tagenda goba muntu tali nagwa agenda goba agenda bale kabulunji nyese batunuli chinda bagenti agenda kuwo mugwa ne jambia no butwa ololeke chogenda okwettisa esawa zino buli kimu ya kibateredde ku meza tagenda goba muntu paina gwa agenda kuandikira no just mugenda confirminga che yayogera ngali ku British Broadcasting Service je muita BBC bwe bamubuza ntitula baba kabo aba supportinga eteka liyo kuvuga empanka yabagamba gentlemen listen me very carefully I myself I know some of my MPs they deal with the state directly or indirectly I know that what we yabagamba kati echo chi yayogera chechine chizoro walo chimugendo okula chimugendo okula bayajachi manyi she knew each and everybody era bamanyi mwenda tamuzo tanagwa tamanya bamanyi just yatula what agamba labo no alozandi flasi mula bachi yali ategeza mwena abalaba interview ku BBC biyayogera bibigendo ko happening I know some of them they are dealing with the state chechigendo kenda maso so there a drinking general Muhoozi Kainerupama you are doing a lot of shit okoro busobunya yitepe chabikola mu politics owamba abantu mutta abantu mubasirizo mu musoro ne munagula bantu temugenda gula bantu ochitegera mbasange mukuzika mbakube ne mbate mbakubye okuzika kutuuke ajje muveo mwena oba mu mugobe as simple as that ochitegera so biyebi bimuino bakora kati mbagambira na kuzo mwezi 13 naye muguno omwezi okutuka muna kuzo mwezi 3 oba ne wiki esoka mugo okuna mugenda kulaba abantu mugenda kwewunya naye abasinga obungi bagenda kuba bavumba kyagula bamuvuma nga bekwasa musimanyi yabasaba miliyoni buli mwezi egenda ku kibiina naye omubuuza ekintu kimu FDC bamba parliament ba FDC tebasasula akakadde bakasasula wabuze nti NRM mutabasasula sede mu NRM bamba parliament ndi bazisasula ekyo bagenda okoza bagenda baga ati ate simanyi accountability accountability je mubuuza oba je mugamba nupunge ekibiina kiri mateeka kifuna sente mu constitution era kizikozesa accountability je mugamba buli kimu ja kifuna ne president agenda kugoba mtu nogu buli omu agenda mmuleka buli omu akole kyayagala wesibemu omuguwa weyimbemu omuguwa esawe tuuse buli kimu kye nayogera mugenda kiraba nebyenjogedura mugenda biraba mu kiwo obudde butono nyina ku ziri 10 nezi 10 na musanvu zokka ezibulayo nga bagenda crossinga bakata crossinga mugenda kulya ko munga afude kadi ya arrest mugenda kulya kama tunga afude kadi ya arrest oba business za revenue zitutte bamukuta mutadde munda oba bambabyo babombi ezo option nzima olwalero mukitegere bulungi nyo kati mbalinza out of the war kati bana Uganda wotogerero lwalero abasubuzi bonna mu Kampala Uganda Revenue Authority ne Kampala State Council ne ba landlords bonna mu Kampala bagambi abapangisa bonna nti barongeza bitundu 18 ku buli 10 ku sente zibongedde ku chetuita value added tax jukira nje mpangisa gopangisa omusolo guno gwandi badde kugenda kubana ndio ne baguta direct kugo mpangisa era nga bonna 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 bapet baba pangisa mu Kampala abali mu akedzi bafunye note ne somo wete dear attendants
due to Uganda Revenue Authority, URA, directives, every tenant has been urged to pay 18% of monthly rent present, budgeted rent and present, nenga chiri budgeted present nenga chiri VAT, budgeted de kubasubuzi, ebitundu 18 ku buli 10. Kitegeeza nti kati abadde asasula milioni 3 landlord agenda kubijika ensimbi endala ozisasule bwoba tozirina ogenda kulira nga ensibu etokota. Ekyo nga tukivuddeko, bannayuganda abaddukanya amasomero muleke okufulinga abazadde. Abazadde badde bagumiikiriza ne mubamanyidde nnyo bizinensi abazadde zibadde bajjamu ssente ez'okutunda ebitabo, enjeyo, toilet paper n'ebyetaagisibwa byonna ebweru w'amasomero mu maduuka okwetoola Kampala, Mukono, wa Kyensi yonna. Kati muddidde ate bizinensi z'abazadde zibadde bajjamu ssente okusasulira abaana school fees, mwate amasomero gatadde kantiini w'amaduuka mu masomero abazadde gye balina okuguleyo, era mbateerako kuli kukusasula nti omwana tagula kintu kyonna musindike ssente abigula wano, kubanga enjeyo kati muzigula mu ssomero, toilet paper zigula mu ssomero, byonna riba bigula mu ssomero, kubanga bizinensi ate abazadde mbadde bajja ssente mwe kennyini muzeddiza muzitadde mu masomero gammwe. Kati omuzadde agenda kujja wa ssente nga bizinensi yaddaliramu ssente ate mwagiddiza, temukiranga okutegera kutono nnyo basajja mmwe. Naye kuno nabagamba nti abasajja bana beeyita ba elite okutegera kwa bakutono nnyo. Mu mbeera eno ebyenfuna eriwo enfu nga bannayuganda bannakabala tebakyasobola kuyingiza maali, nobaga nti obongeza 18% of VAT ku rent gwe basasula, automatically obajja mu bizinensi. Bw'obajja mu bizinensi ani agenda okukola bizinensi? Taliiwo, era omusolo ogenda gujja wa? Tewali, kubanga omusolo gw'eggwanga ogusasula guva mu bannansi. Omuyindi akweyiguza oyo taliwo investi sayo n'agenda, omuchina akweyiguza taliwo sayo n'agenda. Njagala abasajja ba Revenue Authority n'abali mu gavumenti ne Bank of Uganda, njagala mumpulirize bulungi nnyo. Ekirungi ekiriwo oba n'ekibi ekiriwo, mwasoma naye temwayita, mwayita naye temwayiga. Ate okwogera oluzungu si kwe kutegera, kubanga lulimi common sense is common but not all of us. Omuyindi bw'abeera mu kitundu akola bizinensi n'agiyita misa abaliwo olw'ensonga ye akolesa system embweti. Omuyindi afa nnyo okuyingiza kitono n'atunda kingi. That is the system omuyindi gy'akanji basomesa olwaleero. Omuyindi mu bizinensi ye engeri gye bagaggawaddemu, omuyindi afa nnyo okutunda kingi naye ngakiri bwe kisiti muli bwete. Omuyindi asobola okutunda kilo ya sukaali siringi 1,300 naye nga ku maduuka agasigadde ogonda bagitunda 14 ye n'asala nusu ebibiri. Omuyindi asobola okutunda ttani ne ttani za sukaali ng'afuna nusu bibiri. Gwe n'olemwa n'okutunda wadde akasooka sukaali ng'omutunda 14. Ye sisitimu y'omuyindi. Gwe omuyindi ajja n'otunda sukaali w'14 ye n'amusanamuza ku 38. N'amanya nti ku luno 3 ngenda kufunako nusu ejeji, n'alyoka atunda ttani ng'omutwalo gumu n'akavalinga ssente zonna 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 gwe z'olinda ofuna ku 14 n'azifuna n'agaggawala. Kati Uganda Revenue Authority mudidde mutadde omusolo 18% VAT ku basuubuzi bagusasule ate nga ebapangisa. Bwe baba mu bizinensi omusolo mugenda gujja wa? One, importing power yakendeera eriku 35%. Importing power eriku 35%. Import power bwe buzito bw'abantu badde bakolerako okuleeta ebintu mu ggwanga kati eriku 30%. Export power eri 0.01%. Export power be bannayuganda badde bakola ebintu abantu batunda ebintu ebitundu bwe waggwanga biri ku 0.01%. Which kind of economy is that? Export power
eriku 35% import power eriku 35% import bibana bagende China ne bageta ke ne bagenda Brazil ne bagenda mu America ne bagenda wale basubule bintu bileta mu Uganda kati bali ebi ku 10 bali ebitundu 75 ku 10 kubanga mwala je mu business ani afirwa mbwa mwe ani afirwa ayingize bintu bakendera kitegeza mwaba solozo musoro mbate mugenda kufuna abatunzi b'ebintu mu Kampala ba ku maduka batuita ba retailers buba tabachafuna products zibatunda okuva ebweru ba consumers bafuna option oba consumers bantu bagula ebintu bafuna engeri gye bakozesaamu ebintu ebirala ebyefaniza ku bibadde wa Uganda kati awaani abafiirwa katugambe sukari wa mutwalo nga sola kufuna sukari either ngenda muvako oba nkoze seri kajjo byemante mate mabiteke mu binika bifumbe ate bwe kina agenda maaso nyinza okumanyirira yo kulya bikajjo bino butanywa sukari ani afirwa eva consumer abira ne plan B supplier tabira na plan B retailer tabira na plan B aba agenda kubesinga kuba manufacturers kati if manufacturers fail to manufacture goods ba consumers bagenda kubanga banonya we out egendo okusustaininga obwagazi bwa products mu ngeri bazifuna mu endala okitegeera so kinjegeza ko bategeza ngada authority n'ebintu mukola bya kisiru omwana na je suit attack ajiguze dola 5 natuka kukisawe ntebe no musaba nusu 10 echa dola obo tegera bulungi nyo nagulenga to ya dola 8 no musaba dola 10 obo tegera bulungi nyo oli nagende chena nagenda mutwalo gwa dola nagula container y'ebintu najileta najitusa wali ebusia no mugato jagala mitwalo bidi ne kitu ngajiguze mutwalo gumune ekitu mutwalo gumu mwa mutegera bulungi ki on top of that eriyo bana batwagumana we eriyo bana basime baba babyarimana bayitawo tebaina access ku event basasula misoro bayitawo buyisi kati baba bayitawo buyisi kitegeeza mbagenda tu kamo bagenda tu kamo katali batunde ebintu bino ku bei ya wansi bwe tuna ku bei ya wansi nga ate bano bannakiganda bannakirijja bakaba bakagoda ba moti ba puli eyasasudde container ye mitwale bino ekitundu jadu nga ajitadde mugumu aliyo kutundenga teyo either agenda jitunda dola 3 nga gwona tasa sudda agenda jitunda dola dola 10 ani agenda soko kumazao atasa sudde musula agenda kumazao ona sasudde musula tundenga to dola 3 tebagenda gula agenda kufana engato ze kapita afe ngoli atasa sula musulo agenda na atamu ngate mufuna musulo obusiru bwani mbate mwayo kabanyamwe kati chetu bagamba mutegere ebintu bino muleke bana Uganda bakole emirimu gyabwe era mwakendeza omusolo ekirala gwata Uganda Revenue Authority otadde 18% VAT ku rent wabapangisa njera kubuuza ogamba ani afayo time esobola okujja bani bava mu wakedi nezisigala nga ziri empty zirina okusasula ground rent mwina okusasula loan mwina okusasula Museveni there are so many options abantu bano gye bagenda okukozesa in fact singa internet ebadde chip mu Uganda buli muntu yandibadde yeggulirawo app nata kubanga akola online ne delivery ngaba tobagamba anti social media genda kusula mainstream media za Uganda erezi sudde one bona bagalo ku advertising abajja ku TikTok na ku Facebook TV tezicha ina makulu wa presenter bali oba babagwa na dalu tebachasola kukwanga ba presenting bintu kubanga content ina katwa moja ku social media kana chiwe chigendo kuba bagenda bale kera kediezo zino kusasula ground rent zino kusasula misoro zino kusasula bazirongosa zino kusasula ono bagenda ziva ko bade options da wezili waluwo dot dot delivery social media platform wezili omuntu asobola take into makage na abera ku online nga atuma wa boda antu ale kine jindi antu ale kine jindi antu ale kine geduko bali kuleke the cow mentality muzukuke siba te bakola business business abantu bazivita mu misoro kuchisawe ntebe wali arabi akabinja kaba bibate kaba kazi na basajja babbi no jana simu bino na gadi zingenda kuwa musoro mukute millions ne millions abana Uganda bali kuchisawe ntebe kumayi abali ku customs wanu muine nugu mwego ba products za abana zibaleta ngoje ko kubali bagenda sasura musoro muzego bani muzisigaza muzi kuba chup ni muzi jamwe bintu products ni muzisigaza ne center receipt ni body sitting afu
Atele vini wa sanga mkune wa kwa hata Bionabili kuchisawe ntebe Bili kukastro mziji wawona Mwona muli babi Katize chino nchibabu ulida mwagenda sule guangeli Uli mtu wa sigarenga muavu Ne banka mwagenda zisula kubanga Bakira ntebe banka yu wanabasubuzi Mwata genda kula banka genda kubwa Nemuga mwasoma era mwai itamusi mwagwa tayi mwini ngembu zibatona kumudo Kutimusula kusoka kusoka kukula Chituita search musoke mukole assessment ibintu bintu bikoze butegwa kubanga wili amini ataso muwaps waya kuma mu P7 ya soro tambuze economy ya Uganda ngateyewoze reason being ya soka na amanya tax base varuda mu Uganda ateva kubanda Uganda banda kamera na ba business na bakirizo ku importing erintu ngarajja ko musoro mutono nyo ne bayingiza nakiriza ba manufacturers abava mu nsinga mugamuyugata musoro muri mu company zidi nazikiriza nezijya nezi manufacturers ngebintu banage bafuna ibintu naye mu muri myo ku kitegera nti bana Uganda ye source of revenue mu batulugunya mbajja mu ani asoro njara kare kare ko soka tugewe tuta muga mu ina purchasing power mu ina sente kino kwa cha pravira ko singa omutoro omunyoro omuteso omulugwala omusoga abaganda bava mu business bava kwa akiriza mu sio kale katugenti katutunyumya filimu katugenti katunyumya mu ka filimu wano mu filimu zicho ke sibulida chikabira waliwo sinye chuka tukira ku machanga ba indigenous Uganda zibavunde mu business buli muna ganti ali wakawe wa tax taina mulimu wa boda taina mulimu nina ndio di taina mulimu lepini bataina mulimu taxa bazitambule mbe basubuzi biba consumers bazitambulira mu mukibuga gena kuno nayo kitewali kubanga teri bintu kuchisawe ntebe wali arabi bakondo benyini mu Uganda Revenue Authority mu makanzi babi bale meseza abana business nenga it's a simple way of a simple logic omwana ina milioni ze mukaga zitandika business mureka agenda asubule lwakiri mugambe nti ngenda kuchajinga tu katika soka simple example abana Nigeria bebasinga kati okusubula okwetola ensi yonna ne system ina Nigeria esometia e Nigeria tebafa ku product yoresa abafa ku kilo buli kilo bagichajinga $2.5 Yeso ngoracho mu Nigeria nebwa banne nusuru 10 olwa dollar be 10 billion za dollar within the period of 3 to 4 years aba akoze company mu ewawe Nigeria ngale ja asugura akoze yo company cargo nekati gwe Uganda ochajinga kilo no charginga product one by one Nyotandika no zao ula mwiteno ya kala ya buruburu tu mchajinga sente wezit. Bula kato mchajinga sente wezit. Esati ni mstripes tu mchajinga sente wezit. Katingene yungu tolo mojo. Mchajinga buru. Ni mchajinga hoiti. Ni mchajinga muka buraka kano kauza akalimu. What kind of nonsense is this? Mwasoma wa mwe. Nigeria. Bacha buri tebachajinga bachajinga kilo $2.5 per kilo ogore sick tanis mekano as long as you in Nigeria bachiga $2.5 per kilo naye kuchisawe entere bakuchajinga kilo zenyili bazichajinga ne baloka bajja mu products zo emu ku emu ne batandiko gichajinga omusoro 100% baga wajibuze sene mekano suti en suti anajibuze take katino usiri buli wano product eva mu Asia baji charging mu solomulala product eva mu Middle East baji charging mu solomulala product eva mu America ya mu solomulala product eva mu Europe mu solomulala kati base la chintu chiva mu Europe nga chiva take wa obalaga invoice wano je tuita fatula nge suti wajiguze dola chenju omukazi nakugamba Mwondange suti yu kuingina, njia kata dola chikumi. 100% tax. Ako chajingo musoro kwe sente guwaguze suti yu. Kati omwano ye suti ya gena jitu na sante meka. Chitegeze ya tandi siza e dola ya kumi biyo tandi ka business. Within the periods of 2 weeks,
emiliyoni mukaga zifudde asigadde magoba n'ebintu bigudde baakudde. Naye aba Nigeria omwana bw'atandika ddoola 13 mu myaka 3 abeera guddewo kampuni ya kago ewaabwe ne gy'asuubula ebintu baba alina kago kampani omunayigire bwato bwagaggawadde kubanga they value. Kye nkugambye nti omuyindi ye sisitimu ye eri bw'eti. Omuyindi akugamba asooka n'ajja mu kinnamba nti oh, tulina asanana ku masitowa nti ye. Nasana ku masitowa kiri omuceere bagitunda mbeka nti kiri omuceere kayiso yasinga otambula nti kayiso ne bamutunda wakati w'enkumi taano. Ye tano diye na setting ya supermarket ne duka li bulungi nyo na kwa to muchere gwe gumu na gutunda enkumi satu muru sambu karugenti umutunda enkumi nyanga mbade kizambu mutunda kilo kaisi enkumi nya na kwa to muchere na gutunda enkumi satu muru sambu na gusala msiringi seri satu kati gwe tosola kutunda na muyindi oli kati omuyindi o kuzine satu runana bafuna ko silinje yeji kati omuyindi agenda kutundira taline tanizo omuchere akavalinge gwe sente ziwandifunye ngo tunda 14 yazifune times yenkola yomuyi ne kati mwe Uganda Revenue Authority nobigiko omuntu omusolo naba mu business atandika no mujja mu business automatically boda z'abantu muzikute zili kuloni amaduka g'abantu mugasibye nojja n'ogereka omusolo omuntu mubuzza kubanga kituta kituyita okugereka omusolo omuntu omugerera okukira omusolo ojja n'otunulira edduuka lye n'olitunulira n'omubuuza owaaye gwani nti nze gundi nti olina tini namba nti njirina watandika ddi okusula atandika myezi mukaaga emabega munnange okozesa sente mmeka ti nkozesa capital wa sente bweziti osasula neti wa sente mmeka ti sente bweziti oyingiza sente mmeka ti sente bweziti Oya osasanya mekanti bweziti oyingiza mekanti bweziti ne batula de bakola ne babala babala okubala babala capital ne babala income yo ne babala expenditure yo kati ne batandika okugatta ne bantu gulupunga kuchaji ne omusajja ajja kudduka ale nati na ogenda tuwa license ya mitwala 3 ogenda tuwa license ya mitwala 3 tategedde income tategedde capital gwori natategedde expenditure yo tategedde rent meka gwosasula ogenda tuwa license ya mitwala 3 nomugamba ifu nagamba yes najisayininga najikusulirawo naita wiki bili nadanga tunayisasula nga jateka ke kigigere nga galawo nga agenda kateka ko siru menya siru akutwale mukombe bakusibe eyengera business yetambula mu no mu mateka oyinokola kye tuyita assessment. You assess someone business aina capital center maker ayingiza atya asasanya atya kwosinzira omuntu omukirekera omusolo nigwo tuka mu business y'omuntu kubanga kao mentality omuntu akoze business gwe tojisobola yo public servant owulire nugu first and foremost ba na Uganda naturally fenaga twaudemu buli muntu nugu bantoni nchidam ngato ya udemo gwanga kigwanga kifenda ba na Uganda tuine nugu kubanna fete twagaliza otuka muduka lyo mulaka wow ne yo public servant azokola emirimu gya government efuna omusolo nokwatibwa akasajja sajja ka settinga saloni mukifo kyo kole kitufu otandika genda kati kubijika muntu musulo na kumulimisa business osanza mukazi akoze boutique ye mukifo kyo kyokola mulimu ogukolese otandise kunugwala utandise kunuguwala utandise kumuteka omusumu era omulemesi oli n'aleeta emmotoka okuva e Japan ng'agiguze dola 10,000 netuka mu Uganda ngeri unique hati twatere emmoto twafuna obwogero twavuga zimpekoni ogo mwana yaleeta emmotoka kati n'omuwali siiti mmotoka n'agiguze 10 binaga nti yagala kakaaga omusolo ku mmotoka eyo otomatikali emmotoka ogenda ogigenda gikule agenda gikulemesa wajiguna kubi bilaga na kakaga akadola ate bulula mu bulula mu bondi ya bulula ku chip bulula mu revenue omusoro gulinya automatically moto kagena siga nayo bajitunde ku nyondo omuntu kagi wagule kuyite konge etambule egera jiwe guli akusentezo kubanga yabadi ne personal interest muli takoze sarogi kuba mateka tagakoza koze sachi yicha yagala ochitegera
Jiba aye nugu wa na Uganda tatuwa wende mwesimai motoro Muganda vichi buwa na Uganda naturally buli umayi ni nugu pondaba nugu bantoni nuso mutunga na restaurant ye nungi mutufoto muga wayo chukuro otia wakila gara awa nakora sete nyingi yoroko chanyisa sedutu no sense autuvude wa mwabude na wuduka kati Uganda Revenue Authority mwede koko bintu yomukora kati ulijomba gamba ngamulo za tusaga akatambia kabade katambula kushu media msajja gubaji chake takali ya mwende kubali ya limobi ya mwaga gani wamu kwa na mwutu lugu nyani wamu kubadu kutuwa na afa uyo mwara vieko naja kusando kula video mbuli mblange mengu nga nino kulumi abantu baji ya mwini boxi ya kwa ndewampa information ni mwine ngano jitanga mpuli la mfa kano mwara vieko chitono nzafuna information njara no kwetuga anti kati nze we navayo okulwanirira ente zange n'ebitooke bye baali batema awo nze we banjoolera kati we banjoola ebyali mu nyumba yange saamanya kubanga omukyala yaliwo n'abaana be n'abantu be nali nkozesa awaka wamu ne baganda bange naye baganda bange tebaali mu lujja lwange kubanga ogambye nti twali kutaata nsalirako lwakuba nti nze nali nagula n'engaziwa twali kutaata nsalirako ng'ate baganda bange bali kusaidia n'endala nenga tuli muluka gwego gwego mukuganti ataka libasengula liduweza ko sikwe ya mailo zibiri nane bakansala aba febali wonga bazo kutulwa anirira nabo batutwala nabo makomera nabo ni basiba na yate bo te baba tulugunyanga fe olwenso nga bo bali na amanya so okuvwawo bakutwala bakutwala bagamba bagamba bangamba nze kutaka ye yali ensonga enkulu era ne mukomera ekyantu lugunyisa nga baagala nsayininge nti ettaka ndiwadde kyekyantu lugunyisa okuntuusaakobandeeta kitalya gye mmaze emyaka egyo gyonna naye nga baatusoosaako ekaweeri wali nga bali mu kutukuŋŋaanya mu kutukwata nze we banzijira ekaweeri nga baakakwata abatuuze 12 naye ffe ekitalya baatuleeta 40 era 40 be baatuleeta nabo 17 baafa kumi na musavu wafa mbaga bataba na babaganda makomera ni mbaga mba 70% mbaga wali makomera mbaganda kwa neso nga zataka na kwa za video kusande nga ninovulumi mwetu ni yabasa jaba mpuga pasegona vani mwichima rokulia wanaola chigenda kuda kumwe pablaza abasajja abaganda bali mukufiira mu makomero amataka ono mwana byeku nze nfuna information ngana no jita ngampulira nfa mbagamba na abaana bafa mu makomero bazika teri guba una kugabe 10 na musabe bale bafa tewali kye yambi uli mukulya sente mana abasajja bali ku mission ya kutwala gwanga na kufula bwe muna Uganda mponga byo ya mwavu muli mukulya okulya nkuzi bo bukunkumuka muvu mu musajja yabajjaji yabajjanga yagala kuchusa gwanga buli mtu yagalire mu gwanga buli mukuli ankuzibwa muva lumbu yatu walamba lumbu yatu labisa kati wachi sikula bisa mukuru mbulira nsonga ki wachi sibala bisa basajja mwe ondwa kwa ni mumufunye chance le kagenda vero ne katambula bantu banji basi ono bamu kwa bebso ya mutwane mujja mu site amaso le gafa na abala mujja mu njero sisku wataka yeyi ni musajja mugagga na abala banji nitu bagebit ne muri mukuri ya sentezi boba maraba boba marafu bagenda kulya mwe mpuga bagenda kulya mwe katika mbagambo lwalero nakuzo mwezi 13 banna bya bufuza abasinga muri mu budde muri leti mwayita ku budde babatayimingira okufa nkiddamu banna bya bufuzi ba politician n'abasuubuzi abanene muri overdue kankulage ko wano muri overdue ahamba abawaddo butwa ne muri overdue temunatuka kufa mukyali awo ninga muri mirambo gitambula
Oye mchala, former speaker wa parliament Rebecca Aritu Arakadaga neba nabali mu category eno banji bali overdue bobo akugenda kusomera ngenda tuka sawa 2 za kumacha bano bali batuka bali mu sawa nya batu bali late bano bonaba bawadobutwa Chief Justice bano bati mau bagiri bati mu Kenya giri bati mu Kenya former vice president na kusasidi msaji watu wafuna chance inofamu government ya no debari wa degaruga angolia sentezo chichi kulevo yoni bakutuwa rufuke presidential advisor on environment wajita wako wada minister of health kubango oli overdue rude watch ino nchukugambo oli overdue rude wako sembe zakati bademba kuwe bagenda kudamba kurunge nerebeka kadaga omuntu omutuusiza wano ali overdue agenda kudamba muwe naba labanji nyo black book njimanyi buli kimu kimanya ekirimu buli kimu kimanya ekirimu abasinga omuji muri overdue ne list je nakola ekyatambula just baji umuzambu umuza katono list je nakola buli gwe na mentioninga oli overdue bagenda kutta bagenda kulyawo over kubanga muganya okutegera ekitufu kyeki kati njagala okusoko kwa bazamu ndaba na Uganda abali mu diaspora abali waka mwe bali kuuliza video zangu na zisira baona obogisanze njalo kwa bazamu kama Katonda ampaddo obulamu okulaba kubibala byemba kozemu gamba kati musobola okwetegereza ensonga ne mugitegeera bulungi nnyo ensonga yajja jaffe omwa mwasobodde okwawula byena bagamba byena mwabirabye sitetegeza ko nnyo okubikkirira mwabirabye abantu baalese bonna bonna omwana gwe baalese ekirungi mwenna mwenna mwakirabi mwatandisa kikwamu bituli ogwe mulimu gwe nalibaga mutandika okwetegereza information mutandika ogyanalyzing nga mwagitegedde bulungi nnyo okitegera bulungi nnyo kati bw'olaba new vision ewandiika bukedde wandiika mbu anko wange tabula ye yantendeka okukozesa emmundu mbu lujja w'emyaka 2 mu ogumu ekigambo mbu yakuba masasi omugenzi w'omwa naye katude ono ni vision ya wandika monitor babegundi bukede ya wandika bukede ya wandika kastamula bazinibozi bozi kati mudemula bekifana nchovubuka gobaga mbanti yeyatta omugenzi jaja fluomwa mutunulira na ekifana nchaba nchyo muntu gubalese they are totally different bantu banjawulo babiri banjawulo ono afana noyo gobabalaze maulire oyo afana noyo gobabalaze maulire ono taina wadde nkufu ta eno nkufu in fact eno si bulondi bamukubye nyondo ku mutwe ono eno si nyondo te bamukubye nyondo ku mutwe ono wa nkufu eyo bajita nkufu eyo nkufu si nyondo te bamukubye ngumyo kati mujja tegera nino kino kijja boy tufana ye kirungi kitufu boyo laba yoyo eno nkufu ono wankufu ono ono alikirini nyo alike bayile biku wataganila yigo wabaletende mkoti kati ngecho tujivudeko wanu waka noka video kengendo baza buetuba mkoti bule mwabe nane vizibu bie siwe chili bule mwabe nane vizibu bie neka ankuza njile ka video kano oka kase mtu noka temba abantumamu koyo kumuli ya katemba mumusebe ni gomuza nya kari ruda wa saa katadoa na muaka yivu nyamba mbenga nakatadoa na muaka yivu karuwa nyamba mbenga nakatadoa na muaka yivu unakatemba mwabantu wa mkoye nyamba mbenga nakatadoa na muaka yivu tugende maso sima yiba nakatademu aha kakano baba kuleta mukagulika kote buli muntu abena kubita kumita wana jina hii omukyalo ono omukubadde bakola kiba nonyezebwa kusebo ali busy ayambaza omusiba motereze sadi kati newe buza what kind of nonsense is this kakano amutereze sadi kan wanochenjagala kino chokka
Echo kubiri. Bodi anewategeleza video ndanga bali mu court. Buli muntu face ye nembera ze bantu badala nnyo buli omwali ku bintu bye bidala nnyo bili betugati state mukolenge ebintu nga mukola chi nga mwetegeleza. Yetu tujja kuwayo kati mba mwagala kumanya mtu usiza NRM ne government yayi omulambo gwavudde ogwogera ku kyagulanyi. Omulambo gwa Samu Kutesa gwa okumanya abasajja bali ku pressure kibagoba kinene. Samu Kutesa avudde nibo mtu nya mulambo gwenyini dead cop. Naba Samu Kutesa gwafanana. Mbu omukulu Samu Kutesa abadde yawula mbu asekeredde opposition. Oyo Samu mulambo mugenda gula mulambo gwenyini ogutambula. Samu Kutesa agamba wadenge nkola y'ebiina bingi yazzibwawo bingi tebyetengeredde nga n'ebisinga bisasise kyokka ebisigadde obiri mu kweyuzaayuza kati n'omuntu eyasigning a pre-death contract avudde yatandika okwogera pre-death contract mwena abanyisa mu Kutesa original kangenda kodamba za jere video ono yasigning a pre-contract ya death ya fadde tumanyi ti mufu just yali kunsa akyali meddeko yafudde yayogera ku kyagulanyi hey. Nga sinazanya kifaananyi kansoke mbalage kifaananyi kyekituufu wano wansi oyo kubaita Samu Kutesa original onu oye Samu Kutesa original wali katika ambala go mufu ya fela ya saini ganda pre-death certificate nga yafa just ya chatu lemede kukungayo gina la kati oye nemi na mwajivu deju jiru mbi chagulanyi ono yali mubi ya sentezi ya sema yokuba ya benguzi ya kakadeka mwa kadola ngachari president ngachari sentebe wa kachiko ka UN ubaka UN ya sede bazigabane mu 7 mitwala 5 5 omuga tayinza kudda kulinya mu America kigere kati uli omulambo gwogera yenda yogera nge jembi ya nambaga ulira nga ayogera ku chambo opposition ne yavudde okumanya abasajja bali bubi woji abategera wakubuya no tani kokuleta emirambo gyogere ku politics ngomanya bayide ulira jembe oyogera Samu Kutesa agamba wadenge nkola y'ebiina bingi yazzibwawo bingi tebyetengeredde nga n'ebisinga bisasise kyokka ebisigadde obiri mu kweyuzaayuza ali mu Uganda ayambadde saati bbiri yesibye skafu ayambadde jaketi mu Uganda kati gino emirambo egiremedde ku nsinga gyasayiningadde okufa tugitulemeddeko bwabanga omulambo guvudde kutandika okwogera manya embatuusiza wakulu nnyo kati buli muntu agenda kuvaayo emirambo gita guno omulambo okumanya mufu abamanyi Samu Kutesa original ng'ayogera bw'owulira n'ono oyogera nti emirambo giyina amaanyi umurambo gwavuddeyo kwogera tugenda ku lwawo tugende ku nsonga endala bubudde nga budduka mukyala Nabbanja gyebaleko Prime Minister gyebaleko mama kansubire nti oli bulungi twakulabyeko ku mukolo ogumu nga leader of opposition mpya ayogera ku nsonga z'obubbi n'obukumpanya obuli mu gavumenti nova ino mboki na noga ambu yugo toba nga koma baati ila tada moko manjina tulimpuga baba sede mama ze mboza buwavyo na noga chibara maba amu wamba no mwe gana chiba chizimu nyo kwe gana anti ama baati te wagaba kamso kenku ze yeno maroku no nyaka video kagundi ka chibara mangu ukogina njyo kenzi je wali wenye kwa gara wakati wali kaluwa kachibala mwanu mainze nyerero mwaka hivu yangi wancha kalina mwanu wenjagala wano tuve tutusimbule sigeze dakika 10 we ya yuna banja abanja aluwa aha wawana he was arrested recently in October
in a place called Kakiri, and he is one of those that killed, is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. Gwe kwenyini wa confessinga Chibalama mwamu kwata era n'omulaga mpapula za mawulire bwe batu kukuvu okubuza mparliament wegana kaka kodile mulungi wano. But we are fortunate that Chibalama was dressed. He was arrested recently in October in a place called Kakiri, and he is one of those that killed, is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. Kati baba kugambye ko kubulia kubuli mu parliament katudde wano bwa kugambye okubuya ko buli mu parliament nawo okubba babati bino bwayogedde then nkuze wali yala tudde wano yala tudde wano mpola nabanja wano ya yeah, soke tugende wano oshi bona bani oni tuwansengusi ibya gala ibya lali polisi sawacha kunanyi kusomela munga sikutya esunge nguzi yagenda kusunga ekwanga lyaffe sente bwe zibbibwa amabaji gabibwa ate nago gali mu ofiisi ya nabanja kwegera okulangira obubbibwa amabaji enze teri kintu kinyumira mu Uganda kiri kintu kimu omobi ye kaza no singa amateeka ge bawandika de bakwatira mu kintu lyobera mobi omobi abera mukambo nnyo singa amateeka kati nabanje mu muulire bawulire bakuli bakuga beka banyamiro bitano siringa yange wali muulire mulekera senyo nawe bana Uganda mwina mulekera Nabanja tegezezza nti abakola kino baagala kumulemesa kwogera ku bubbi obuli mu bibiina ebivuganya gavumenti. Madamu Prime Minister Mukyala Nabanja jebaleko munnange bw'oba tegera kwogerako nti oli mubbi nga lipooti weziri wabba amabaati ojja tusonyiwa naye oli mubbi okumanya muli babbi mwegana ye mukola we twogerera essaawa zino njala okubaza baganda banga bali ku Twitter abakola exhibition wabula exhibition yeeno gyeneggwere eyinza okulya omuntu omunene mu ggwanga nkiddamu I repeat this statement the end of exhibition it may end up taking someone in Uganda ejja kutwala omuntu okuzikiza exhibition nga wetwogerera wali invoices afulumye particularly nga ziraga nti Anita Amongi yegulire motoka ngeri amadi ya mitwalo 10 na gumu 10 ya dola wepo na mumiuka tayebwa na yeba amugulire motoka yemo mitwalo 10 na gumu 10 ya dola nganayo amadi veiko wa medika izino vugundi za afurumie vugundi za afurumie zino invoices hizo ngenda bakubiriza omulango kutakungula mtu walaganya abantu Anita Amongi mubi mufere na akabinja ke konna zino za afulumye bana basajja bali mukusanya ogwanga kubba gwanga kulisanya obuchimba kitware
zomu chitegete bulungi abakole exhibition baagala nnyo mwe bale kolo muli mwoko nga nfundikira tebera yo MP na mu Uganda akugamba anti akoledde abantu be kiddamu tebayo MP na mu Uganda akugamba anti akoledde abantu be kicham MP ateseza bantu na bakolera mateeka MP mateeka gayo tuvunanyizwa kuzimba muwala kuzimba lugudo kuzimba masomero oba kutandikira omirimu bantu mu mateeka tekikirizibwa kati muri akugamba simanyi mpuga mathasi mpuga nsambo mu bisimanya bedi bwani kasimese gona bakoze baina ke bakoze njagalo ndetere yeteeka limu mpuga liyaisa obali yaleta ne baliisa njagalo ndetereteeka mathasi gundi kwa segona liyaisa oba kale ne kagiri kagiri abasinga ndetereteeka ne social media simanyi because act te bakulia send MP natakirizibwa kola kintu kyonna kyakola kyonna in fact ebintu bakola ku ground bimenya mateeka nguzi okwo kugulira balonzi nguzi tebaddamu ne bakulya nsimbi ebintu byonna babikolanga bo nga bo olw'okwagala obulumu mateeka tebakirizibwa MP okumulaga nti akoze kwe kugenda n'ateseza abantu bamwe gavumenti ebakolera ebintu byeyina okukola mateeka kwe kubaga amateeka naibaga neliita mu parliament bwabanga MP taletanga kiteso ku parliament nga kiyamba constituency government nga yekikoze oyo muferemu b abate yakola bwabanga takoze teeka lina lyayisiza mu parliament liyamba banda Uganda bonna kubate bagabiraga constituency amateeka MP na bwayise teeko banalibaga liba lyaggwanga lyonna kati mpulio MP aganti akusimese mu junkoze nyo biru chise mujiji walio pasinze mupali ya mjiji walio ujarowa za biru na ujireta teriyo omulimu kwa mkubuza abuza bantu mmoko linda tuina gwe semuji unganda mkositu ya sinyo eachida mkositu wensi cheche mkubitudu mkampara elisinze wa mwachiso okugwa bantu kutaka walio gazeno kubolu kunga nano nangu otesiza bantu kusonga zetaka oba walio tesiza kupali ya menti mpupali ya menti yo nangu ogama nti echida wali mkuba taka mkubago bantu kumataka kiri kuliko disechi tole ko Robert ne lutamaguzi semakula bebaka pa parliament mu Uganda basobodde okubera ku ground ne bongera ku nsongeze kwata ku bantu abasigadde mwenna mwasirika katolita kugamba simanyi nkoledde nya abantu simanyi zindi amasomero byonno bikola mu menyi bwa mateeka mpita ziba masomero takola nzizi mu bikola just kufuna bulungo mu kyenda mono saba kalunenga mateeka oliwo banga tayisiza teeka lyonanga talibaze nga MPU takulimba mbwa yakoze no bino kukole nzizi kukola boa horzo kubwa mipina no kuteka alikola anga ye akabira kasenda bazano baka senda baguzi mumuwa obululu izuzibira campaign tool nembu vunanyizi wawe taba vunanyizi wako watu kutuali tekali mvunanyizi wako bakole government chovona tipa mganti o ino gendo kutesi za bantu government yetekevi kula mungkola mkonsituensi yo ojitegedde bulungi eteeka bwe lisomate baddamu kubuuza musumeji MP akoze nnyo ateseza ki mpuga teeka kiri waisa mu parliament segona wateesa ki mu parliament waisa ki amukuru semu junganda wateesa ki abantu bekire waisa ki gavumenti yuganda efunye muki constitution ya Uganda likiri kanti member parliament yenna achikirira abantu be ngabateseza government egende ekole project mu constituency eyo ekyo kiggwa alina okutunula mu ggwanga mateeka aki galina okubaganga ye okuyamba abantu mu constituency n'eggwanga lyonna kubanga MP bwakole teeka waleeta ekintu kyonna nga kiteeso ne kiyita kiyamba banda Uganda bonna so si constituency tebaddamu ne bakulya ekikumbu oli yakoze eki bwaba yasimye oluzzi eyo akikolanga ye kanyeebwa kasenda bazana kufuna bululu bwaba yasimye boa horo eyo akikozenga ye bwaba yalazimbidde kubo nga yalitaddemu enasenda eyo akikozenga ye mu mateeka tavunanyizibwa kera takirizibwa kola kintu kyonna kitabe bulungi nnyo tusinkane ku lwokutaano mu open roof discussion buli muntu ogenda kuba essimu kati nabataddemu tusabule buli muntu yenna mbaba wadde kati nze officially baba tayiridde mbateredde buli mbwa ya DP block yo nasimanyi e DP block simanyi simebi kimana balebo MP bonna musabule wo musanga musawule
official tuba batere temutemumbuza nti obono yani kati kuba ku mutwe bigire tebita kuba ku mutwe mushitegede bulu mubatere de kati ku lokutana open roof discussion mu kuba uri chemwagala mukama bakumi tusikana ku lokutana eja kubira open roof discussion bulu mtu mugenda kuogera chemwagala na provided towe mula tosasanya ntongo ku program no uwe demo kongela chona chua ya gala kumbaka yena in fact kati mwoy open mwoy mba parliament yeno mutu walida mkama bangkumi na isa ina utu